Cranes yetaaga obukadde 200 ku mupiira ogw'okwegezaamu ne Malawi mu kibuga Blantyre yanga August 15, ate nga yeetaaga obukadde obulala 200 okukyayira Zambia nga September 8 n'okugikyaza nga October 17 e Nambole mu mupiira ogunaasalawo ani anaazannya mu za Africa omwaka ogujja e South Africa. Ku Ipos, FUFA yeetaaga obukadde 10 nga yeetegekera okuddingana Ghana ku bugenyi nga August 11 mu z'okusunsula yeetaba mu za Africa ez'abato omwaka ogujja mu kibuga Algiers ekya Algeria. Ipozi lele tendekede na chubuwa ngecharwe ingire nkambi ekavumba wabula ngobuzibu obuliwo ntio muta njofle Kizito Babe ya sinzo kuleme sabana gana makati wabadeba wangula kugolo satu kwemo agani dwa kilabia ya Saigon FC mugwangiri ya Vietnam kujia kuzanyira Ipozi Mugana enanga katia batende sibategeka kuongela kunyeza Kitongole Kizibizi ogwasoso gwabadeo kuromu kagoruwe dena chubuwa Ipozi ya kubie gana kugolo satu kwemo ya gida kwa kutimi na nenge jetu kuma mpira nenge jetu kudifeni nga mga timi Mungeri yemu ngebule naku mukagazo kempa kaza FUFA Interregion zitandike mu district ya Arua ba champion bazo mwako ogweda ba Kampala basatira lwa bulali ya nsimbi ekitya balemesezo kuingira enkambi lero bakubidwa ekikachendiga golo biri kwe mugwoke geza mu erugogo nga Simon Serunkuma yatebe golo zendiga atenga Muzamiru Nasa yatebe da ba Kampala region training at training abulungi most wakasamba mu tusikia tusamba trials na wajitegeka timu ya fe inetu chiki lila Kampala region suvilo ku traveling kwa fakujia kuwa kwa Saturday na yeku sawa zino tucha selecting a team ya fe ugeno tuchiki lila kampuni ya Vision Group ngeriwa mne radio ya Arua One bibamu kubatademu ya simbi mumpaka zino okutambula obulungi.